bambi buli omu anoonya kwefaako. For example, bwe tubeera mu nnyumba nga mu studio kati bwe tuli, naye God forbid, naye omuliro ne gukwata, nika ne tutandika okusika genda mu mulyango, kubanga toyagala mulala asooka okufuluma, wakiri gw'osooka, bwagezako wakiri gw'oba osooka, bwagezako okulabika nti afuluma, wakiri gw'oyagala okulaba nti gwe osooka, musobola okunyigaganira mu mulyango omwo era ne mufiira omwo ku lw'omutima ogufaanana bwe gutyo. Njagala okukubiriza abasumba, njagala mukimanye nti ffenna Mukama Katonda atwagala, naye ekisa oba favor tezenkana, and the grace will never be the same. Yesu yalina abayigirizwa 12, naye kikwewuunyisa nti mwabwe 12 Bayibuli egamba alina abasatu be yali asiiba ennyo okubeera nabo. Alina abasatu be yali asinga ennyo bwe kuba kusaba n'asobola okubanga agenda nabo. Mwana wattu ekyewuunyisa ate mu basatu mwalimu omuyigiriza gwe yayagalanga ennyo, era yagwa mu kifuba kye n'amubuuza, mwana wattu, ekintu ebiseera ebisinga obungi kye tutayagala kukkiriza kye kino, okubanga tugamba nti bannange Mukama bw'aba ayimusizza gundi katuyimire emabega, katusapootinge, katugende mu maaso. Olw'ensaalwa gye tuyina kati bambi ffenna tusonga mu buwambe. Naye njagala okutegeeza nti abeesigwa mu mitima, abakola ebintu byabwe mu bwesimbu nga batunulidde Mukama Katonda, njagala okutegeeza nti tebajja kubonaabona mirembe gyonna. Katonda alina ekisa ekingi n'okwagala okungi, ajja kubaako ekintu kyakola. Obwedda mbadde mbategeeza, ngezako okuleeta ekigambo ekiga nti enkya ekijja okuntuuza n'abamawulire bonna, kubanga bamawulire banzijja wano ne banzijjulako mu biseera ebyo ku 31 ne mu kisaawe, nga bagamba Bishop, kati nga gwe kiki kyolaba mu mwaka ogujja? Zijjukira nabagamba ekigambo kino, namwe abali mu kisaawe, you can testify over this, kubanga mu maaso eyo nja kusimulula amasimu. Abali mu kisaawe nkumi z'abantu, bambi nawulira essanyu bwe nayanirizibwa ku kisaawe ku palupiti nga ngamba abantu okusinza, okwebaza Katonda mu mwaka gwe tuyiseemu, ne tuyingira mu kwenenya Mukama atusonyiwe tuleme okusomokera mu bibi ebyo. Saawa ne zituuka 6, enduulu ne zivuga, fireworks ne zikaabira mu bbanga, abantu tujje ne wabeerawo jubilation y'amaanyi. Nange zennyini kamwa koogera nzijjukira n'ennyimba bendera yake Yesu sasa inapepea, ne mpulira essanyu. Naye bwe twali tumaliriza, nagenda okulaba ng'ennaku etali ntono eggwa ku mutima gwange, oba ekavalinga omutima gwange mu ngeri gye sitegeera. Nensiriikirira okutuusa ne mpulira Omwoyo Mutukuvu nga ateeka ebigambo ku lulimi lwange, ne ŋŋamba, omwaka bambi gwe tuyingiddemu leero, bambi ntiidde, era waliwo kyempuliranga kineeraliikiriza. Mu kisi tegujja kubeera mulungi nga bwe tubadde tulowooza.
ebintu bingi bigenda kubeera mu mwaka guno bigenda kutukosa era abantu bangi bagenda kukaaba. Specifically nayogera negamba bambi waliwo ekirwadde ekigenda okujja, ate ekyembi ekirwadde ekyo kigenda kuviira mu mawanga bambi ge twali twesiga, oluusi ge tubadde tuddukirayo ku lw'obuyambi n'okulaba nti oluusi bwe badde batera okutununula oba okututaasa. Neŋŋamba woowe, ndaba ensi yonna ng'omwoyo w'okufa atambula okuva ku nsonda okutuuka ku nsonda. Nembagamba naye ekyokuddamu kiri kimu kyokka kiti, mu mazima nkyajjukira ekigambo ekyo, nawe oyinza okuba nga okyajjukira. Neŋŋamba nti ekyokuddamu kiri kimu kyokka kiti, kanisa yegenda okubeera ekigo oba the place of refuge. Nayogera ekigambo ekyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Neŋŋamba ebintu ebigenda okubeerawo, the hope will be in God and in the church. Era njagala okutegeeza Abamerika ku luli baawanika emikono ne bagamba, awo bannange kirabika bukya tukola ebintu ku luno tulemereddwa. Mu Italy President waayo yagamba, we have looked from east to south, from west to north, naye nga there is no completely any hope. So our hope is now expecting probably from the sky, but otherwise down here we have ended. Baana bange kambategeeza omutawaana gwe tuyina. Ebiseera ebisinga obungi obujeemu bwe butukoze obubi. Omukulembeze ow'eggwanga bambi musajja waatu akoze. Minisita owaherese bambi omukazi oli akoze. Era mu butuufu ne mu kukoggana mabadde mulaba nga bambi ku luno abantu bagolokose. Era olabira ddala nga buli omu ali kunoonya ekyokuddamu desperately. Kulembeze w'eggwanga kumpi buli lunaku ajja okuba nti atuwonye, naye atuyimbirira ekigambo kimu, mutuuleeka bannange, mutuuleeka. Paka ne basaako n'ab'embooko, naye paka abantu beekweka ne bayita ku mabbali ne bagira batya balina okutambula. Kakati twacelebratinze in fact kolo bwe baali basiibuula abantu baga nti bawonye. Olwaleero ekyennaku kiri nti ate kati omuwendo gusuutinze mu supiidi ey'ekitalo, ate abantu bazeeyo batuuse mu 61 ng'amawulire kati getufuna, kubanga lwa bujeemu bwaffe tetuwulira. Kisookera ddala tetuwulira bakulembeze baffe ab'omwoyo, tetuwulira bakulembeze baffe abatufuga, nate era n'ekirala kizibu nnyo okwenenya ekigambo obujeemu, ekigambo obutawulira, ekigambo okwekuluntaza, ekigambo okulowooza nti gw'olina amagezi, ekigambo okulowooza nti omuntu wali omuntu bambi ayogera n'obaako akatiibwa k'omuwa noga nti gundi bambi yayogedde, sijja kukola ki, sijja kukikola kubanga muwa ekitiibwa. Olwaleero mu nsi eno ffenna omwoyo omubi gwatuyingira. Ogenda n'osanga
tewali muntu ayinaako gwatya oba gwa respectinga. Tulinga ensolo zennyini eziwedde oba nsolo n'ensolo zandibaako at least kubanga kigambibwa nti the lion is the king of the jungle. Naye bambi mu baana b'abantu ffe okubanga tuwulira tumala kukangavulwa ne tulyoka tuba nti tuteekinga ensonga yonna seriously. Nabagamba ne mbaga nti ku lw'ensonga eyo ebintu eby'obufuzi bigenda kubeeramu obuzibu bungi, era simanye ekiddirira. Naye kubanga bwe tweyongera mu bulamu bwe buti, ani amanya n'ebyokulonda biyinza okuzingamya oba biyinza okubanga biri sekedolinga bupya, kubanga onooyimira ku mugongo gwani mu biro bino? Tunaakuŋŋaanira wa mu biro bino? Ensi yaffe eri mu matiga, we are in mess, buli kimu. Naye kyensaba bannaye singa tuwuliriza, njagala okutegeeza nti Katonda yalonda abakulembeze. Ebigambo bya president twandibadde tubisaamu ekitiibwa, newankubadde nga sometimes waliwo nabwo obuntu obutali bulungi, kubanga abantu abajeemu bennyini ab'emitwe egiri kichwa mbaya bazibu nnyo, bo bamanyi engeri gye beewopa. Naye ate omuntu abeera innocent, probably oli kuvuga kamotoka otwala mwana waafa mu ddwaliro, ate bw'otuuka n'ogezako okulowooza nti o-explaininge. Bambi emiiko mbadde nsaba abantu abali okufeekinga stickers, mazima okola kya busiru, because you are trying to fake your life, your own life. Why do you fake your life? Kwegamba bw'okitunuulira ennyo kiringa omuntu agamba nti nze njagala kufiira ddala mulyoke naamwe mulabe. Kwegamba bwe tutyo bwe tuli okulowooza. Ate nakati ate ekyembi, enkola yennyini naye yandibadde ennungi, naye ate bwe kibeera kibooko ebiseera muntu takkiriza n'oli kwogera, bantu oyogera eki mbooko, manyi olunaku olwajja oba koosa jjo omanyi nze personally ndina motoka zange oba motoka